bweba era mu Ghana ofuga emyaka gye eno bakuba akalungo oweta munana n'ekisenge kya myaka egyo kati ne bajja ne mu Uganda ng'amaze okufuna success mu Ghana ne mawanga kati Ghana gasobola tukkiriza bwe yatuuka mu Uganda iPod yakuŋŋaanya abantu baagala kulya na kubba anti General Secretary wa NRM ajja na buli kibiina kyonna ekirina MP mu Parliament nga Jema mujja kati bali abasajja bakuŋŋaanya ssente buli mwezi ne baleeta mu iPod executive director waayo n'abaako n'expenses babala operation expense bitya baleeta $1 million yasobola okujjako emitwalo nga 8 nga operation expense ate waaba nno emmundu agikubira ekibiina kiri mu government kitegeeza tebajja mu checkinga nnyo gwe wali owuliddeyo accountability iPod gye government baatuwadde $1 million 3 twakozesezzaako 2 emu twagitutte mu bantu wa towulira biba byabwe ate jawulira lwa nsonga zilongaze eyo iPod teyingire NRM ruling system ejja kubaawo anti yes singa oyo omusajja agikulembera yali ateeka akazito ku NRM singa taliiwo kati now lwaki right now ekiro FDC yaganye okuba part twagenze okukyanga ne Jeme wandise ebbaluwa negamba no tetujja genda of course automatically ne Bobby ne Wanarias kiwanti anagiyingiramu why nti ng'oggyeko ssente Netherlands z'esindika n'ensi yonna mu iPod bwe batuula okuteesa ku bintu bikomaawo tebigenda into practice mbuuliraayo iPod executive director waayo ne secretariat tebwe baali bakuba abantu e Uganda yavaayo nebaako kyeyogera teyogera temu abaleeta democracy for democracy tesobola kubanga bali bwe batuuka secretariat yaayo bonna baleeta baana baabwe funa mirimu wali ssente zitennyenya bwe ziti kati balese baana baabwe mu iPod bw'ofungula bwoti okuva ku executive director n'ofungula oti ogenda okulaba mwana wa kkojja gundi bonna bava ku kyalo kyekimu teboogera na luzungu ng'oddamu ebyo gasiya teboolaba FDC ya guys I can't go because we are wasting time true kakati kyenkugamba nti iPod ogirekere NRM ne UPC nyazaala anti UPC nyazaala woono yes kakati UPC ne NRM ne mawu wa green kungulu nga munda wa yellow be basatu kati abalimu palala papa ne muzeyi wayo anti kati agikulembera ikyaliwe human rights medical kagwa yajjanga report nagamba no this is wrong vice we mulabe kati aba basajja nze tosobola kungamba ngende nkole mu kakiiko ako I have a name to protect bonna batudde ku ssente balinga abali ku poti kunya bunina kulya kunya kyebakola lya nia nagenda Bulaaya kati America yazze tokyamala gatwala biwo mu America Bulaaya mupame Uganda kati fenna Uganda tunyigire wano fenna tugenda kuba n'ekyo kako bamubuuza mutemula abantu bebatta acting chairman wa Uganda Human Rights Commission Oroza Bobi Wine yanditutte ekiwandiko mu UN Human Rights Commission simanyi human rights yansose mu Uganda Human Rights Commission naye kati eyo abali mbonna lya nia na kulinda be balifa kati iPod it's a club nga wono bane club nti wetunywera amarwa wetunywera gundi wetukwanira bakuŋŋaana bonna bati maunajja UPC nejja no murumumba najja abo ne bakuŋŋaanaawo bona kigenda kitya sente ziri zitya tukuwe yakakawumbi batwedde tugabanye tutya kati bonna baagala okugabana bonna n'entwe zaabwe batwala kati wasanga bano banandala mafaabi abefudisi abasajja bakawo kati nandala mafaabi taata we yasooka okuba ne petrosense in Eastern Uganda nkulaga abantu abasobola okukola Uganda nti kasita ekibiina kireeta MP ne waabo mu parliament naayitamu part of the system you become part of iPod mu Uganda naye osobola okwejjayo nogamba sijja anti kanova wasaininga memorandum of understanding osobola okwaje wasaininga bwasaininga nabo babbi. You don't allow your name to be part of such stupid things. Naddala ku mulembe guno ng'olaba President Museveni atukubira kajjambo. President Museveni ali mukuba jjambo bwati. Bweti atakimanyi yamanyi. Ne weyeekako komawo mu 2026 wallahi. Olimbuulira nze ndi wano. Ne womutunira bwoti ali bwati.
palala papa amanti kana kunzigwamu tuliwe munnaffe tulabyeko nnyo nedda baayi munnaffe tulabyeko nnyo bannange ngenda munnaffe tulabye ondabiranga ali yani Moses ali munnaffe tulabyeko nnyo Moses Kigonga munnaffe Museveni ali mu kuyimba kayimba munnaffe tulabyeko nnyo yes that's right President ayimba munnaffe tulabyeko nnyo bannange ngenze no gwe sitachingiza mutima nganze ti President Museveni is going mba nerimba ekitufu yagenda nekati sawa zinachali kachatuka no anti katira bichute gomanyi pressure zasura ko gugundi gomanyi pressure ye Uganda kati oba weralikira mato simanyi kati ali Ahmadi baluwa bagana bajasigende gwe musajja cyali nako tusana okumalako omwaka nga tewali wadde luguudo inche ekoleddwa nga sente oba cyali mu mato eryato okuvaho kudda wali gwe sente zisolo sasula ate no Ahmadi aye ne bagamba kai wisdom nti Bob Wine aleta helicopter ebyo na mitima kweraliikirya oba okyali awo nti ate US department bawandise baluwa babuuza kati omusajja omutima bagutaddemu ebyuma nga 10 we can't understand it because Kero gamba omuntu wa iPod bucha mubeerawo kiche muyambe mu Uganda a lay person omanyi bajja kugamba tuba tukoze conference ne workshop Banna Uganda banji bafunye training obuli mu Banna Uganda. Okay, baba kubikola. What was the results of the meeting? Nothing. Bwe bagana mu workshop training kyabala training nti mudda wali buli lunaku anti no babala per diem. Ate baleta mbana baabwe per diem mitwala abiri bitya connection genda Bulaya chiche yali kugambye baseba na Uganda over 50 iPod yali ekoze statement eringa human rights bitya kati human rights commission ya Uganda egenda kuzuukira ngoyo alinga acting chairman either afudde oba maze genda Kadaga amaze banga lyo nolanya yali alowooza nti wamanyi nnyo Kadaga has a state President amuyimba muti labayo katika mbabuli Kadaga luli yakanya nabo tikanfuga ekisanje ekyokubiri inveeko ate ina jalaga ngalaba ne bana abaka banupu abaze kuli kaza saura kuwa Kadaga bona bamuwa olaba namuganza yamwepanga ko ngalaga kakati Kadaga taina kyatu konedde kubanga ne president oyo namuganza omanyize ndi mumbejja bamukuba n'obumbejja bwe bakuboli wadde nakawunya ko bumbeje ne kamugwamu ekyo kimu okongeza so we are going to speak to talk about Kadaga no baina kye bayisaawo si myaka baina kye baleta mu petition president kulondebwa gundi parliament that is their intention Chovolaba Muzata did not need to sign on the first papers no yawo mukyala we Muzata abadde akulembera dawan kati bolaba nikaza nachi walanga zagoba mugo tosola kuzanyisa busiramu nze nasoma kuna kiboburu nga bandetawo kasubiza mi kusoma busiramu inze obukojja basiramu kati twa mulokole ate kati sentia no kuyita omulokole kuba kati biswazi abalokole be babbi basamira be babba abantu bakola ki ate baba lokole abatuufu balwere baserwa daba Alex Mitala bani tebe balabawo bana babbi babagona yebyo nono eddawo nono obulobozi bwo nobutali sexe kasiya Uganda kati efunye obwasere bajogerako yes CNN ejiraga exclusive obo oliawo ng'omusajja we magenda yalumbye ate omusajja ayoge bannange kambabuli etoga yanga kyezinze otunulya Bob Wine ng'akola interview and you feel so proud to be a Ugandan. Bob Wine ng'ayogera Bob Wine akola interview no ulianga you feel so proud to be a Ugandan. Kati lete ensuju ya minister gundi bayogera ngo yagalujeko TV ogikubuja waswitchinze yenga ani amwa airtime wembo kogera bogera kubuno bu TV bwabwe buno bwawana ngani mbulirayo mukungu wa Uganda wano ngojeko president Museveni kubali batadde ku international media eddakiika 10 bwaina kyayogereki kukyali abawalansi ko bibolimu ebyo nokulumba Sheikh Muzata simanyi minister mulamba ali bwati nenikaza agenda wa Sheikh Muzata ngomazaawo mukyala wa Sheikh Muzata oyina mandate unze wenja ukana ne mukyala wange
toyina mandate za mukyala wange maka ebyobusamba bivemu nja kunnyonnyola lumu kye bayita sharia law n'etteeka eriteekawo obusiraamu wano nga bano abakristaayo baali beebase. abasuubiza nti nno tujja kusigalanga ku zino nga tubaweereza buli mbeera eba mu ggwanga tulumba ne tubaawo ate bwe tulaba nti n'embeera eno asobola ogyogerako obulungi ye gundi nga tumulumba ewuwe kati eno embeera ya iPod bannange kyeriko alla Katonda yamanyi n'okwadwa lwa Friday Katonda abikwatiremu ku basiraamu musaale nnyo bali mu kutasa mu iPod biveemu amakulu ne tugamba waayi katugendeke waakayoona amanye ensonga zino ozinnyonnyola obulungi era tubebaza nnyo mwebale kutwagala. Really appreciate for loving us. Thank you for the comments. Thanks for subscribing on our YouTube, ku Facebook, ku Twitter, awamu wonna. Please keep sharing information such for the world could see what is happening in our country today. Omwana omulalo omunyaka batonya batomu tali mazzi wali atuse mu kizimbe. Osibyo tya boss. Bulungi nnyo. Obulamu kama kyabutuwadde. Ense kukala kata Uganda. Nga naffe tugitwaliriza. Omanyi obeere Uganda oba kwegamba kangamba oba ntya oyina kugumya abaganda bakitale kugumya moyo something wale ekigambo oba yo kimanyi kalube mitima tina kaluba mitima ja kaluba da kati era bana abantu be Bulaya bana abatwagadde abatu sponsorinze be batuletedde okugamba okuvaamu ak'obuntu otherwise nzo omuntu wa nyimirya mu maaso bwati gana agasajja gatomera butomezi nze nkubulidde. Yes, and we are very very determined okufa n'omuntu. So mbeera wano neŋŋamba nti nze njagala okwebaza abantu abaagadde Kaye Wisdom abanoonyezaako ku Facebook account yange nti Kaye Wisdom ogenda kusimyo bwewandikamu nti Kaye Wisdom nyiga like waliwo ebintu ebimu omanyi lwaki ngamba like gwe doctor kati ennaku zino twayiga obaako ewantu noolaba kyeweekengedde ng'ogenda live booti ng'okwata booti so gamba Wisdom alira biki tebabanga waali awo waliwo abaagala omuyoola oteekamu Kaye Wisdom page eyo gigobere ng'onyiga like naye mwebale twagala mwenna Bannayuganda mwenna abatwagadde ne ku channel ne channel gametaliyo waliwo ekintu kye tulina okwebaliza Mukama kizibu nnyo omuntu okubanga agamba one kansooke nninde flashlight ndabe kye bagamba kaninde Kaye Wisdom ndabe kyayogera ekyo ekintu kyantiisa oba okitya oba olina kyebaliza Katonda. Era Katonda tumwebaza mwebale kutwagala amazzi. Wekibanga ku channel eziriyo eno yonna waliwo abakola ebintu mbubanoonye abaani abanaku n'abamu ne bageta naye ng'oyimirira wano to inform to educate okulaga abantu Uganda jeddo bazaamu hope kubanga abasajja bano bagenda ne bajja ne bakumalamu hope nti golowooza ono omusajja alina gy'alaga nga gaggwera mudda ono alina amagye miliyoni 10 kati waliwo kye baakoze waliwo we baayisizza bwe baatulaze nga balaga zitanka nga zireeze olw'e Masaka eyo oba bakanga babamanyi bagenda zikuba bati badidde tanka zonna zireeze olw'e Masaka tanka misana ebyokulwanyisa byatambulanga kiro kugenda ebbombo era nga bebajjako amasannyalaze ku lw'e Masaka balina bye bayisaawo wonna ne bajjako amasannyalaze muleme biraba naye kaakati ate nno si mmwe kulema biraba abalabe baffe nga Congo, Rwanda, Kenya kati lwakubanga bano bafala batufuga mu ngeri ya ntiisa babiyisaawo misana babakange bamanye tino kati bakanga Munnayuganda kati eneme waabwe takyali Rwanda, Burundi, Kenya n'amawanga agali eneme naye kyonna kyekiri kijja kuggwa teri lutalo lutaggwa kati bakwisako tanka zonna nga ziri bwezi baba bakimanyi kye bakola kakati abasajja abo okutya Abakongo n'Abasudani batya nnyo Bannayuganda bye bakulembera balala papa abulire batya nnyo bakutunira bati tabala abasajja baba n'emmundu bati naye bonna akutunira bwana naye mwana omuntu biki nezo sente kati ze bayina tebakyazeeyagaliramu kasita America atandise oteeka nati we tukomawo wano nja kukuleetera amabaluwa
agayingira mu US State Department kati. Uganda is a target. Uganda kati efunye obwa celeb bajogerako. Yes, CNN ejiraga exclusive. Obo oliawo ng'omusajja w'emagere naye alumbye. Ate omusajja ayoge bannange kambabuulire togayanga kyezinze otunulira Bobi Wine ng'akola interview and you feel so proud to be a Ugandan. Bobi Wine ng'ayogera Bobi Wine akola interview nowulyanga you feel so proud to be a Ugandan. Kati lete ensujju ya minisita gundi bayogera ngo yagala ujjeko TV ogikubo waswitchinze yenga ani amwa airtime wembo kwogera bogera ku buno bu TV bwabwe buno bwawana ngani mbulirayo mukungu wa Uganda wano ngojeko President Museveni gubali batadde ku international media eddakiika 10 bwayina kyayogere ki kukyali abawalansi ko bibalimu ebyo nokulumba Sheikh Muzata asimanyi minister mulamba ali bwati nenikaza agenda wa Sheikh Muzata ngoma zawo mukyala wa Sheikh Muzata oyina mandate eko unze wenja ukana ne mukyala wange toyina mandate za mukyala wange maka ebyo busamba bivemu nja kunnyonnyola lumu kye bayita sharia law netteeka eriteekawo obusiraamu wano nga bano abakristaayo baali beebasi obusiraamu obugambako wano muteeka nja kuwa omwaka gwe bajja ne busimba in 1906 Muhammadian Law Act weeyita wano esimba obusiraamu nesimba sharia law Christianity wano kyovola yo Christianity bagigatta bugasi. Yes, omusiraamu wawasa mu sharia law teetaaga genda wa registrar ono of companies bafudde no akuwasa mu sharia law awo kikoma era validity y'obufumbo bweba y'amaanyi ate omukristaayo wakuwasa olina okugenda wa registrar bw'otogendayo kutwalayo mbagayo mwegayirira giteeka mu bitabo eba invalid balala papa nabagamba kati olaba bireeta abantu wano ku mukutu kati olaba minisita nja kisonsola bulungi kubanga abantu ambagamba nedda sharia law takolate by the way do you know kati nekino kankibagambire wano mu busiraamu bw'oba ne mukyalawo nga wamuwasa obusiraamu sharia law emu emyezi 4 n'ennaku 10 waliwo seka yaze n'abinyonyola abantu bali tobitegedde emyezi 4 n'ennaku 10 okuba wano ng'omufu oyo gw'oba afudde omusiraamu bw'oba gw'abadde alabirira omukyalo mwejo emyezi 4 na mwandu mu myezi 4 n'ennaku 10 obusiraamu sharia egamba aba ateekeddwa okuba nga asobola okwetengerera nga takyalya ku bintu bya mufu gw'omutuzanyisa sharia law kyova olaba bw'oba nga owasiza omukyala mu sharia law omukyala oyo kyonna mu myezi 4 n'ennaku 10 nga waalinda ekiraamo omufu oli yafa tulabe bye yamuwa. Kyova olaba Muzata did not need to sign on divorce papers. No, yawowa mukyala we Muzata abadde akulembera ddaawo wano kati bw'olaba nikaza Nakiwala nga zaagoba muggo tosobola kuzanyisa busiraamu. Nze nasoma ku Nakiva Bbulu nga bandeetaawo Kasubizami kusoma busiraamu nze obukojja basiraamu kati ate kati sentya n'okuyita omulokole kuba kati biswazi abalokole be babbi basamira be babba abantu bakola ki ate oba abalokole abatuufu balwere baserwadde aba Alex Mitala baani tebabalabawo bano ababbi babagona ebyo nono eddala wonna n'obuloboozi bwonna obutali sexe kasiya basitandikira bano bannange natusooka ne twabuka preamble ekiri mu nsi yaffe ne bakimanya kati nja kujja okuyigiriza abantu tusimbe omutwe nti ebyagwa ku Muzata bikuyigiriza ki n'abantu betaaga okumanya bw'oba wasiza omukazi kiki olina okukola nawe onojja bwoti ng'opapa bwoti n'amaalo gomba omututte mu kanisa muweewaabo nga nawe omuwala bakutwala butwazi nolinga kipapula ngono lwasa gwe yawasiza alina ali bwati omuwala toseka sirabanga mukazi munyolonda tosekana wala abanyolonda babalungi nnyo basimayiringa bwoti ogweri nolina alibo balinga gwe batwala ku luguudo lw'egundi ono lwasa gwe yawasiza
ngavude nina nagamba sente zirudda oba ebyapa biriwa yina amagamaga byapa bya Rwasi entunula eri bweti amagamaga byapa bya Rwasi kakati ati nannabayo abaana batuletedde mukazi we wino nga ne mu covid bagambye dijje gundi maka yabadde bawe wino wawano babagambe oba n'omukyala gwe batawubye abaana bawano babawubye abana bano babawubye gwelindako tutuso bajje Bulaya au mwana obucho concentratinga mina twale tulyawo ngono mvubuka simanyi abadde afumba wono ate bana abebbala bazenti abadde yetegane banne ate bannange nebikusobera nawe kaye tukyalina betuwasa abaana bakola zi delivery bani naddala abo abalina obweru kasaba omweru bwati anti bagamba nfuna n'omubi omweru kasaba mu obweru kakati nja kujjanjigiriza abaana naddala abaana abawala bw'oba oyingira mu bufumbo okwanjirwa kitegeeza ki okutwala okuwasa mu shariya lyo kitegeeza ki ekkanisa kitegeeza oleme kuddaawo noonya musajja wakumpasa ng'alina emmotoka ng'alina ettaka ng'alina gundi wemba ngenda kuwasa gwe kikyoleeta ku table contribution ye iliwa kicholeta kiringanga omwala nava kaye yafunisa olubuto no kifula ensonga nafunisa olubuto gwalito nyimirwa tutandikira okaye iPod abantu kube mangunziruke mugundi tebamanyi iPod kye kibagamba kati bamaloza nti iPod bye biki kaye kabanyonyola iPod katuchudduke mangu tujja kyongerayo iPod Inter-Party Organization if I'm not mistaken Inter-Party amanye chindi mtu interreligious Inter-Party Organization good democracy Inter-Party Organization something for democracy namwe munonyerezeko ebirala now kakati iPod aba Netherland bazuula nti how can we help Africa to adapt to what they call democracy kati ne bagamba mmanyi tudire ebibiina ebiri mu opposition n'ebiri mu ruling party tugenda natogera ku government eziruddewo mawanga ago nga basobola okubaawo ne club nga association nti bakunganya ebibiina byonna ebiri ku opposition n'ekiri mu government ne babanga basobola okubaayo ne babanga buli mwezi batula omulundi ogwo the successful story ya iPod is in Ghana rolling bali bamutyanga olaba President Museveni nga tebasubira nti asobola okuvaawo ne bajja ne bamuguza idea nakkiriza abo basajja abaagaliza ensi yaabwe n'agamba okay bali bagamba buli kisanja kya myaka 5 ko rolling nedda tukikole nga kya myaka emeka rolling nafuga ekisanja kyasooka n'ekyokubiri olwaddako n'aleeta vice president w'okwesimbawo ne bamukubakalu opposition webamaloka kubakalu abamaje ne bajja emundu n'abagamba mudde mu barracks batukuwangudde batukubya akalu tudde mu kunimiro zaffe yes neyawangula yamala kukkiriza kwolwo lwalayira ti rolling amwadde obuyinza rolling nadda mu nyumba ye America nekera nekuba engalo Obama bwe yali oba president yagamba mu Africa sina nsi gye negomba genda as a president right now okujjako negomba genda kulaba rolling mu Ghana Obama had to come otegeti kyengamba ne bwe yafa Obama had to come let me tell you something bweba era mu Ghana ofuga emyaka gye eno bakuba akalungo oweta munana n'ekisanja kya myaka egyo kati ne bajja ne mu Uganda ng'amaze okufuna success mu Ghana ne mawanga kati Ghana gasobola tukkiriza bwe yatuuka mu Uganda iPod yakuŋŋaanya abantu baagala kulya na kubba anti General Secretary wa NRM ajja na buli kibiina kyonna ekirina MP mu parliament nga Jema mujja kati bali abasajja bakuŋŋaanya ssente buli mwezi ne baleeta mu iPod executive director waayo n'abako expenses babala operation expense bitya babaleta $1 million yasobola okujjako emitwalo nga 8 nga operation expense ate waabanno emmundu agikubira ekibiina kiri mu government kitegeeza tebajja mu checkinga nnyo gwe wali owuliddeyo accountability iPod gye government baatuwadde $1 million 3 twakozesezzaako 2 emu twagitutte mu bantu wa towulira biba byabwe ate jawulira lwa nsonga zilongaze eyo iPod teyingire NRM ruling system ejja kubaawo anti yes singa oyo omusajja agikulembera yali ateeka akazito ku NRM singa taliiwo kati now lwaki right now ekiro
FDC yaganye okuba part twagenze okukyanga ne Jeme wandise ebbaluwa negamba no tetujja genda of course automatically ne Bobby ne Wanarias kiwanti anagiyingiramu why nti ng'oggyeko ssente Netherlands zesindika n'ensi yonna mu iPod bwe batuula okuteesa ku bintu bikomaawo tebigenda into practice mbuuliraayo iPod executive director waayo ne secretariat tibo baali bakuba abantu e Uganda yavaayo ne baako kyeyogera palala papa teyogera temu abaleeta democracy for democracy tesobola kubanga bali bwe baatuuka secretariat yaayo bonna baleeta baana baabwe funa mirimu wali ssente zitennyenya bwe ziti kati baleese baana baabwe mu iPod bw'ofungula bwoti okuva ku executive director n'ofungula oti ogenda okulaba mwana wa kkojja gundi bonna bava ku kyalo kyekimu teboogera na luzungu ng'oddamu ebyo gasiya tebola ba FDC ya guys I can't go because we are wasting time true kakati kyenkugamba nti iPod ogirekere NRM ne UPC nyazaala anti UPC nyazaala wono yes kakati UPC ne NRM ne mawu wa green kungunu nga munda wa yellow be basatu kati abalimu palala papa ne muzeyi wayo anti kati agikulembera ikyaliwe ne koddako iPod yandibadde nga eringa Human Rights Commission katala omusajja oyo oba mutoolo mwina muzeyi alibwa akalukalu suriyandu fe oyogera obanga atya newe batta abantu kyovola batwafiirwa nnyo Medi chairman wa high gundi Human Rights Commission omusajja yafa nnyo neraba ono omusajja you know about the vote was gujja mulabe yenna abala lwakedde olukedde lwabala otherwise solokere ku machanga ayafudde akaluka abadde fuyandi fuya kubanga kabadde fuyandi fuya era tutalabeyo kantu koni neba nange nona olaba agasajja nokakati singa asirise Human Rights Medi kagwa yajjangayo report nagamba no this is wrong vice we mulabe kati aba basajja nze tosobola kungamba ngende nkole mu kakiiko ako I have a name to protect bonna batudde ku ssente balinga abali ku poti kunya bunina kulya kunya kyebakola lya nia nagenda Bulaaya kati America yazze tokyamala gatwala biwo mu America Bulaaya mupame Uganda kati fenna Uganda tunyigire wano fenna tugenda kuba n'ekyo kako bamubuuza mutemula abantu bebatta acting chairman wa Uganda Human Rights Commission Oroza Bobi Wine yanditutte ekiwandiko mu UN Human Rights Commission simanyi Human Rights yansosa mu Uganda Human Rights Commission naye kati eyo abali mbonna lya nia na kulinda be balifa kati iPod it's a club nga wono bane club nti wetunywera amarwa wetunywera gundi wetukwanira bakungana bonna bati maunajja UPC nejja no murumumba najja abona ne bakungana bona kigenda kitya sente ziri zitya tukuwe yakakawumbi batwedeme tugabanye tutya kati bonna baagala okugabana bonna n'entwe zaabwe batwala kati wasanga bano banandala mafabi abefudisi abasajja bakawo kati nandala mafabi tata we yasooka okuba ne petrol sense in Eastern Uganda nkulaga abantu abasobola okukola Uganda nandala mafabi oyo secretary of FDC tata we mu myaka gya 5 ng'abazungu batufuga roja omanche kitegeeza kyenkugambye tata jajjawe yali jajjawe yes if I'm not mistaken jajjawe nandala mafabi ye yaso jajjawe tata yasooka okuba one of the two ne petrol sense in Eastern Uganda ey'amafuta bakubano ababbye bora ababeebuguza amafuta ku mulembe gw'abazungu ye nandala mafabi kyovola yajja mu Bugisu Cooperative Union zonna eza Buganda nkole bazise eyebugisu tevaawo lwa nandala mafabi kati onandala mukwasa eggwanga olabe wataba ku bampi lwansonga wono azaliddwa mu ssente akulidde mu ssente azirabye si wa maalo kati mukwase ku ggwanga wembuza kaye olowooza who qualifies to be an iPod at the moment as long no the take liri nti kasita ekibiina kireeta MP ne waabo mu parliament naayitamu part of the system you become part of iPod mu Uganda naye osobola okwejjayo
Nogamba sija bigenda. Anti kanova wa signing a memorandum of understanding solo kwaje wa signing bo signing na bo babbi. You don't allow your name to be part of such stupid things. Naddala ku mulembe guno ngora wa President Museveni atukubira kajjamba. President Museveni ali mukuba jjamba bwana. Ibweti atachimanyi yamanyi. Ne weyeka ko koma mu 2026 wallahi. Olimpulira nze ndi wani. No wamutunira bwoti ali bwati. Palala papa. Amanti kana kunzugwamu. Tuliwe munnafo tulabyeko nnyo nedda bayi munnafo tulabyeko nnyo bannange ngenda munnafo tulabye ondabiranga ali yani Moses ali munnafo tulabyeko nnyo Moses Kigonga munnafo Museveni ali mukuyimba kayimba munnafo tulabyeko nnyo. Yes, that's right. President ayimba munnafo tulabyeko nnyo bannange ngenze no gwe bwesta chingiza mutima nganze ti President Museveni is going mba nerimba ekitufu yagenda nekati sawa zinachali kachatuka no anti katira bichute gomanyi pressure za sura ko gugundi gomanyi pressure ye Uganda kati oba weralikira mato simanyi kati ali Ahmadi baruwa bagana bajasigende gwe musajja cyali nako tusana okumalako omwaka nga tewali wadde luguudo inche ekoleddwa nga sente zo oba cyali mu mato eryato okuvaho kudda wali gwe manyi sente zisolo sasula ate no Ahmadi aye ne bagamba kai wisdom nti Bob Wine aleta helicopter ebyo na mitima kweraliikirya oba cyali awo nti ate US department bawandise baruwa babuuza kati omusajja omutima bagutaddemu ebyuma nga 10 kati nkugamba ali bwati ayimba akayimba munnafo tulabyeko nnyo awo kakati mbuliza kaye iPod eno mu bumpipi nga tunatera okubumba program yaffe iPod abanoga tubabitegeera bakola yo anti we can't understand it because kero gambo muntu wa iPod bucha muberawo kiche muyambe muna Uganda a lay person omanchi baje kugamba tuba tukoze conference no workshop bana Uganda banji bafunye training obuli mu bana Uganda. Okay babale kubikola. What was the results of the meeting? Nothing. Bwe bagana mu workshop training kyabala training nti muddawali buli lunaku anti no babala per diem ate baleta mbana baabwe per diem mitwala 2 bitya connection genda bulaya chiche yali kugambye baseba na Uganda over 50 iPod yali ekoze statement eringa human rights bitya kati human rights commission ya Uganda egenda kuzuukira ngoyo alinga acting chairman either afudde oba maze genda tinna kati yafa ne bagita ko olubugo woleta muzei akata omutiga baka kawude bizna Uganda mbuna tasobola kuva wano paka mu lujjanga yetambuza mbuna adifeninga. Do we need iPod anymore? Wow, to do what? For what? Wamutura ne mutesanga n'omuntu chairman doctor ng'omuntu oyo ne mumala omwaka gumu ogwokubiri nga mama buli kye muleeta takikkiriza naye nga wanakkiriza naga okay kale nkibulidde nga tagenda kukola neki oba okya kati bola babesibye mu iPod bali ku mirukadi sente bakimanyi buli kye tuteesa president tubadde tusaba kati bulira kye baleeta mu iPod Museveni n'abatunulira ndowooza banaga mumanyira chairman anaakulemberanga ebyokulonda si gwajjanga omuappointinga yabatunulira naga naye ndowooza temumanyi we mukoma. President Museveni ng'akyafuga wano omugambe nti omulondere chairman w'ebyokulonda n'abasiru ndaba beena mugaga nadda wamala mulonda ng'ajja mu kakiiko ka parliament nga bamusunsula olaba abasunsula abantu abo akakiiko ako we baba bakusunsula eri tebakkirizamu namawulire wadde n'owoba ogudde ebibuuzo byebakubuuzizza ate beegasa kitali friend kyekugambye Kenya presidency alonda akulembere ebyokulonda kyova olaba Kenya ne waba Uhuru ati oyo omusajja akulembere ebyokulonda n'oyo omusajja asobola okukola ebiriyo lwansonga akimanyi gwe presidency gwa nnonda Kenya asobola okubayo ebyabadde nnebbi ennabbi abantu 224 be balonderaawo naye akalulu kagenze okujja DRFM entuufu okumanya electoral commission yaswadde ne byerese byonna byabadde bifu
gwenzo entanso kenziruke mu class banna kamalize mu nsonyi wenziruke mu class netu kyeyongera yo lwakubanga kale tubadde mwaka speed now obadde ina choleta chembani yaje kubuzo tubulire nti iPod eno Bobi Wine yagenze Bobi Wine singa mu gwokutaano kituukanga President Museveni alayidde n'ababaka ba parliament ba NUP ne balayira aba ayingira mu iPod kiri eri NUP okulaba nti iPod etugattako oba tugenze kunywa malwa kubanga basobola okubatula bonna abasajja obalaba buluje bamanyi malwa kati we bategattako kati njagala otunye Bobi Wine gwe bwoba omulaba asobola okudda mu ezo conference z'emboozi okunyumyamu kati omusajja abagambye abeeramu asinkana Jesse Jackson asinkana president b'amawanga ng'omuyita mu iPod kunyumyamu the guy is determined to take over this nation si kuddawo kunyumya mu conference z'amalwa nti iPod no iPod buli watunula bwati akubuuza mumpe ku biteeso bimwali muteeseza omwaka oguwedde akale emyaka eno emabega agenda okulaba bye muddamu naye nga senka gali talina kyakola awo Bobi Wine aba yatemye dde okawulira kagamba awo ne wentema kaye nga tanaba kutema twagala ogende program evigenda okwogera kenca gyogereko katono eyagundi eya ziri 3 parliament Kadaga ne mumyuka we andi kakati irabayo katono nnyo tugenda kwogera ku program enca Kadaga amaze ebbanga lyonna olanya yali alowooza nti wamaanyi nnyo Kadaga has a state president amuyimbamu nti labayo kati kambabuli Kadaga luli yakkanya nabo tikanfuga ekisanja ekyokubiri nveeko ate alina gyalaga ng'alaba ne bana abaka ba NUP abazze kuli kati tasobola kuwa Kadaga bonna bamuwa olaba Namuganza yamwepankako nga kakati Kadaga talina kyatukoledde kubanga ne president oyo Namuganza omanyize ndi mumbejja bamukuba n'obumbejja bwe bakubooli wadde n'akawunyako obumbejja ne kamugwamu ekyo kimu okongeza so we are going to speak to talk about Kadaga no balina kye bayisaawo si myaka balina kye baleeta mu petition president kulondebwa gundi parliament that is their intention ekyokubiri ku myaka gy'abo abatufuga waliwo akyayagala okudda mu kalunga bukyali engeri ono musajja ng'omule olaba maanyi mapya nuclear bomb ani ayagala okudda mu kalunga kakati naye ate tulina okwebuuza ababiyisa bagwa buli kye bayisa baagala ssente bagwa ani emupya ategeera asobola okuyisa emyaka 7 taliwa tali bano bagwa kati kyovola twetaaga Kadaga okudda kyengenda okwogerako era olanye ne waaba afa atya Kadaga adda tudde mu biteeso ebyayita nga byayisibwa parliament eyagwa yeneeriko mu myezi 2 gino egibulayo gyaba bagenda yisa ebiteeka ebyekisiru basala n'okuyisa nti bagenda yisa ebiteeka nti bannaye buli MP abadde mupinga yagwa mujja musasulanga miliyoni 3 kati aba NUP bajja basoka mukomyeyo yo petition tugiyise palala papa sibula abatulabo genda abatulabo encha tugenda kudda okusoma obukulu banna isi kusoma bukulu nembeera nga mugimanyi bwetyo ne bana bali batujerega anti bwe batujerega bo basomedde ku State House money fetu munaye abatuyamba banna Uganda kwe kulanga tuzze bukulu okusoma we have a story to tell kyovola bawontwala mu banna Uganda omuntu wa wasi no wa bulijjo nze ne wabamanya Mushega ne waba Mugisha muntu I can stand nenjogere eri omwana we yes yes nzalidwa mu sente yes nzalidwa na Kasero yes ate mbadde ko mbulamu bwa wansi I know what life is I know kyekitegezo yimirira wano nengamba asibuli mu Western anti mubbi why nalaba abengulu abalugwala nga abatwala kaguddeyo so I stand here for my gundi region Jenvam nti muri bamutwala bemutwala babo mbalaba bayimirira ku TV ne batulimba bati ngeseraba no bagambe tugenda kwogera ono pastor owerubaga ayabyetaka kwa namwana ba pastor tugendanga batandikako basibudde mweraba yo mwana omulala enywa amatomu tali mazima mukiza agenda mu kibuuzo nno lwakwe kusitula buchayi wano uyo agenda mumulabye osome bulungi pepo ogiyite kale bannaffe mukirize naffe tugenda ku lunaku olwaleero nga bwe twategeezezza programs nyingi ziyindayinda programs zikyaliwo twalitoka preamble okwalaga nti tomorrow's program will be massive and perfect
mikwano gyaffe Badiru ebungereza nkutumidde Auntie Faith Mikani Rachel Anita Mbabazi Naba West Rita Ivan Abe mwenamba tumiddeko nnyo abali mu Middle East abali mu Dubai abali mu Abu Dhabi Egypt ensi nyingi bannaffe Southern Sudan Kenya Tanzania bannange ensinga nyingi mwenamba tumidde tubagala nnyo mwekumye ku mukutu gwaffe keep sharing our programs keep subscribing even invite the friends when you see the notification when you're subscribing take a kadako notification otegenti wa program ejjako tubagala nnyo mwebale kutwagala mwebale tubeekumiddeko nnyo abatwadde airtime abatwadde amafuta we really appreciate you all because we are singa temuli tetwali badde nawo nenge kyekituufu ensi yaffe Uganda yo yeewuunyisa ebirimu byonna tetumanyi nenga for the good of our nation masigale ku mukutu gwaffe temwerabira okusigala nga subscribing and liking our pages both Facebook and Twitter. Ate nekisembayo amasomero gazemu protect yourself especially you students aba primary aba high school aba university sanitize yourselves put on your masks every time nga fefe twekebeza kebeza no buli nako ate ne masks tuzijjako kuba nti ndinzeka so mwatekeko masks mwekuume mwise bulungi nekisembayo mbasaba nga muli mu masomero bannange tukyabagala nga muli balamu directors of schools mugamba abaana ba COVID-19 ewonyezebwa mpisa etya sanitize yourself put on your mask don't touch those things mubiveeko program eno tugidamu lunaku olw'enkya mbatumiddeko nnyo haja ali ku mashini leero maama naawe Katonda akukuumira eyo Kabanda Hudu ali mbibuuzo Karimex bonna bali mbibuuzo Shamimu kyaliko mukosefu mukko kujjako nze nzaaliwo Katonda azampadde obulamu nkyaliko kaliba waabwe katubasibule n'olunaku olwaleero nange ngendeko nkakalabyeko ebirala mu ofiisi yange lwaki tetuva wano